Nsimaani muleke omuntu omu akwate ebirabo bya Dooni. Leka akwate. Bunjo tali ku komiti. Bunjo. Ah, Don, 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 kola bwoti. Eh, kuba kati ndaba. Omugole akomyewo. Ah, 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 temugenda. Muleke omusajja temumukyambalanya. Mwe aba omukolo mugenda gwo Dooni. Doni, Doni, Doni. Nono ali ku komiti. Nono ali ku komiti. Lindako, Doni, lindako. Doni, lindako. Nagala abali ku komiti. Ate nga musimbe layini, musimbe layini nga omwongo agenda bawa. Ngenda muzza musimbe layini kubanga yadde emabega. Doni sooka okomewo. Nina okukwebaza taata. Neyanza. Lindako. Omukolo gwegaseeko bamu. Obuzibu bwa comedian butakwatagana. Mubadde mukola layini goba wayadde emabega. Omugagga mumugobye. Omukulu Doni Chris Kifudde. Tetusobola. Neyanza neyanzeege bino mbadde sibisuubira kubanga ndi mu mwezi gwange mwe nazaalibwa kyekituufu era neebaza Katonda bino mbadde sibisuubira era bano abayaye bampadde ekusoomoozebwa kw'amaanyi kubanga buli gye ndaga nemba sisuubira mbadde manyi ebyo byakoze ki byawedde naye mwebale kwagala Mariachi Kabaka wakwasa maprotocol guy webale kwagala Mariachi Don Chris. Nange ngenda kukola emirimu na mutima gumu ambasada mulamba taata webale nyebalire ddala wenjozeewo muve mu kutangaala ekiriwo mukiraba muwanike ebirabo binoonyeze binonebwe tuli bubi okiwulira sikulabye ku kamera Sophie Lady Sophie okoze bubi nnyo tolabiseeko.